Busena busenyi ne imamu eyetuukidde tanywa matabangufu naye ganono nagusiga simangu ogutateganya teguzza nvuma bannange naye Katula mazima ga Katonda abaana ne bakutenguwa kwegamba n'otuuka okuba nti weereetere otuzzi bwe zinaaba enkulu si gweyo buguki gwo mundaba ndi ku luzzi ye abaalabi banga balungi nange nga bwe mundaba nange ndi musajja mutetenkanya naye oluzzi kwendi nyinza okugamba nti bukyozaalibwa tumanyina bwentudde tokimanga nako ku luzzi nga luno omanyi nayikondo omanyi taapu weetegereze luno lwe luzzi lw'abajjajjaabo no nazzikuno mwanange twatuulanga eno n'owulira nti abakyala bajjanga ku luzzi ne bakisimba eno ne kiruka okitegedde oluzzi dwe obadde olumanyi oba omanyi nti nayikondo ze luzzi luno lwe luzzi ensulo ozirabye amazzi ne galyoka gawera luno lwe luzzi nazzikuno lw'owulira bajjajjaabo simanyi ono gwe muyita tekinologi nga tannajja kubanga kaakano y'oyo abaleetedde ku mazzi mu ttaapu y'oyo abaleetedde zinnayikonto naye wano amazzi gano g'olaba nsina wano luno lwe luzzi lw'owulira nti aa eyeetuukidde ku luzzi luno tanywa matabangufu kubanga gw'otumye obutumi wano olugero we lwava nti bw'otuma omutume agasiikuusa agakuleetera ate gwe bw'oba weetuukidde amazzi ose n'amalungi munnange gano g'olaba sigegeewammwe aga nayikondo aga ttaapu nti ate munnaye bw'otofumba mazzi ojja kulwala gano tugira bugizi tuti oba twaleetanga akatimpa wali amazzi ng'ojja ofukamira ku luzzi ovaawo ennyonta ewonye ebaga nti eyeetuukidde tanywa matabangufu kale nomwanange mwe biri byebyammwe byeyo ate mwali mufumba amazzi mukole mutya Katula si bye tukola kaakano wondaba wano ndi ku luzzi nva kusena mazzi ate malungi nnyo mayooyoofu oluzzi luno okuva ku bajjajja ne bajjajjaabo we luli gino miti gy'olaba gino era luzzi luno lwaki twateekangawo emiti enzizi zino kunnyonnyola oba nkubuulira lwaki lwa miti gino mwana wange ewuliriza nnyo nazzi kuno buli kintu kyonna ekigonvu n'omuntu aba mugonvu amazzi gano ngenda kkubuulira lwaki gano amazzi ogafaananya n'ekyoto tewaliwo akuma kyoto nga tafukamidde era nakyo nja kikumira olabe bwe bafukamira n'oluzzi twajjanga ne tulyoka tufukamira bulungi ku miti gino so si gya kubeera nti weegiri n'olyoka ozzaayo ekidomola n'osena ng'ofukamidde bulungi nnyo lwaki kubanga obuwangwa n'ennono bwe biragira oluzzi luno lwabanga lwa kitundu ate oluzzi luno lubaako bannyini bwo